kitange mu myaka jeje ekivubuka ku myaka 18 yawasa omukazi mu Bukatuliki ngale musiramu bwe yamala ngana te okufa mu 2004 nao siramuka ne bamuwa bali bamu eria Vincent wa ne bamu eria Umaru ye musajja eyafanga ine empeta 2 gobe ekyo kimeche kitegeeza Abakatuliki bamugatta ate n'abasiramu ne bamuwoowa era yafa ina amanya 2 Umaru Vincent nanganga ye muziro oyo tata ye muzira tata wange unakuwa bazira lero yazala Paulo Kafeero tata wo ye nyini nanganga era musajja nangango yazala abana banja goli mwana wa Kafeero bulungi nnyo Lubalusewa TV mazima ku mazima. Hello everyone, my name is Bulumba Jacob, head teacher Sunset Schools. I know you're wondering what Sunset is. This is a school nurturing children from kindergarten to primary level. We have 3 campuses here where we are, the main campus, Kawanda campus. For those who are along Bombo Road, we have one in Matuga Chirwanira, Sunset Matuga campus. Then when you go to Kawempe, those near the town, we have Sunset Junior Schools, Kulumba campus. There are many schools in Uganda, and you must be wondering why should you pick Sunset. When you come to these schools, what do you expect? 1, quality education. There are many schools there that are trying. For us, we are out of trial. We are now proven. Children are excelling year by year. So bring your child. Excellence is a guarantee. 2, we equip children with the skills in computer management. We teach them ICT. We have swimming lessons. Formerly, this was just something done for leisure, but now it is a sport. So you have swimming competitions. Children are trained how to swim, and they come up when they can compete at world level. Come to the feeding. Gone are the days when children be disturbed by how to feed and what that. For us, we feed on a balanced diet. Bring your child, you will see. 3, we are raising a child holistically in this dynamic world. There are many challenges here and there, so we train them to encounter them. When we come to religion, you bring a child according to your various religion, you groom them, they grow when they are God-fearing people. On to that, we have come up with sports. Leave alone nowadays, today we have moved to the modern fields. If you can pay us a visit, we have play areas where children can exercise and have the best. Tell you what, come to MDD. Formerly, children were dealing in mines, but come to Sunset. Children are learning how to play the various musical instruments. This can become a job in the future. So come to Sunset, have your child helped. Then we have swimming lessons. This can become a job in the future. It is a sport worldwide. So you bring your child, we train him or her how to swim. If you are far, no worries. We have boarding. We are very affordable. If you wish to have your child every day, we have the vans. Many of us are too busy nowadays. You go for work very early, you come back late. So we have vans. We pick and drop children on time. They move comfortably. Come to our boarding. Go to the dormitory. Very comfortable. Very convenient. When children leave, they excel where they go. Because they are schools where a child goes with a 4, come to senior 3, they are nowhere. We give them a foundation. We are performing so well. When you go to senior 4, when you go to senior 6, in the schools where children go, they are excelling so well. So if you are within the Kawanda area, Sunset Junior School, Kawanda campus. If you are within Matuga, in Chirwanira zone, we have Sunset. When you go to Kawempe, in Kulumba zone, Sunset Junior Schools, everywhere you go. The best school, the best services. Lubalusewa TV mazima ku mazima. Okay, tukwebaza gwe wena alina ffe wano ku Lubalusewa TV. Aje Samuel Gigange program nsonga ku nsonga tuba tumaze okubanga tuggusa. Nona ko lwalero ina gwemba letedde mupya ku Lubalusewa. Agenda kuba abeyanjulira mulyoke mu mutegere mpola mpola. Tugenda kwogera ku nsonga zimu oba ku zimu zino baziri tulaba ate biki ebyasobamu biki ebyagaana kiki ekyatulemesa okweyongerayo. Sijja kuba sitemera ku gundi kumbeera mwe tugenda tambulira. Producer njagala omumpa asoke abeyanjulire tusobola ate okubanga ate tweyongera. Sebo tusenze okula ku Lubalusewa. Nange n'abalabi ensanyuka. Yesebo. Abalabi baabo bakuwadde ab'ekitiibwa
abandaba kuba ndowooza tebampulira bandaba bulabi yes erinnya bamita Henry Kibalama stage assassin Dabo Balalo Nanganga era nga ndi muyimbi ndi comedian kale mu Luganda bamuyita kazanyiikiriza ekigedde omanyi ba comedian ekigambo ekyo mu Luganda abasinga tebakimanyi nina yogerako n'abasajja n'omusajja ali awo mumanyi bana abasinga mu Luganda nangamba ekigambo comedian ekituufu ekinokozesebwa aba bamuyita kalibwekonzi kati kalibwekonzi kati amanya nze Henry Kibalama nga mu Luganda ndi kalibwekonzi ate ndi muzanyi wa firimu ate ndi muyimbi byonna ate ndi akazanyiikiriza omuntu kyayita full package byonna bisobola okay abaleba Lubasaba TV bamuyita Henry kalibwekonzi ono yaliko mu Orions yaliko mu Orions videos ezisinga okyalimu ndi direct tekisobola ate ogamba oti badde manyi yaliko n'avaayo naye bw'aba akyaliyo video ze raba ogenda n'ozidownloadinga n'ozirabako video mwali mu Orions bano bebatusumbuwanga ne tubeerawo ne tulaba video kugifiirako twagala kumanya buzibu ki obatuuka ku Orions tukyagiwulira Orions yakwa kiki ekyagituukako bano be bagireetera okugwa oba gundi yali nannyiniyo muzira director kati kanduve ku ntono entandika ya Orions Orion yatandikira mu karaoke mu bavubuka abaava mu ssomero ne batandika mu karaoke webbaka omanyi muzira mukulu wange mu Luganda lwaddala njagamba nti mukulu wange tuva ku kyalo kimu tukuze ffenna muzira yankwata nandeeta mu art era Orions nedda sije twatandikira muzira yankwata nandeeta mu art kangambe ye godfather wange nze ye yantandika ekitegedde okuva obuto kuba nalina ekisoga nannona kisoga kiri wano mukono nali nsomera kuno nengendako ekisoga mandi ekisoga nannona nangamba jja tugende tutandika okukola ebintu bino nenzija nasooka nteeka mu gurupu yemwe yali bali bagiyita soba nga yakalyoki nga nkyasoma kakati wetuba mu soba nali mwana wa ku mugugu naava mu soba ne tugenda mu aftermath njijukira yalimu ono owokubiti yani abu kyaze n'abaana abalala abamu mwebali abate baliwo aftermath yali yaba director 7 ba director 7 kati nga abazinyi twali batano ba dancer ne ba MC omanyo kuzina amazina kinze kintu sizana chovola ngambe ndi full package abazinyi twali batano ne ba director babiri muzira Steve ne abuchaze ne muzira Steve basoma bonna bali ba mukwano nakati muzira yasoma be candidate ba bright future abatula mukaaga ebiwavu yetaga yabi banyonyo kwa muzira yaduka mbusomesa ngala atajja bisobola yarasoma busomesa uyisebo yagenda sewo ku diguli ku busomesa ngaba mututeyowa emitala bali kane ntambula ya muzira ngolabo musomesa akuyitako bwali nadde nogale kati muzira otubera mu aftermath eyo ngaba muzira MC nabo mfenga tuli ba dancer nenga fena tuli ba director bwe kituuka nga kigenze muzira yali full of comedy kakati nga baffe nabali bannange nga tuli full of dancing we wava obuzibu omanye ebise nalabawo group bali bagiyita Extiners yalina abazinyi naye ate yasinga nga bagiyitanga Evolution waliwo je bayitanga Evolution ono nene Fabulous yali mu luyimba lwa Bread and Butter yali mu video Kidende kituufu abaana bali bazina n'ebisigadde be baleeta ebigambo mpere ezo zola bezo zonna ezali zizinwa kakati obuzibu bwajjaawo butya nga abazinyi
bamanyi bamaanyi ebiseera ebyo badansa abalibanga bamaanyi kineebuzanga mugenda ku stage ne muzina abantu ne bafa nga mumayiminga just western music kakati nga comedian ate tali nnyo kakati bwe tutandika nze nali bibiri nga mbeera mu comedy nga mbeera ne mu dancing because menta muziro ono betwali tukikwasaganya tukola skits muzira ali asobola okuzina lengala n'ebisigadde ne western yali lengala asobola okukasuka amagulu lengala asobola okukasuka kakati wano betwabeeramu we wava confusion aftermath okusaanawo anti nga dancing bo manyi bamaanyi okusinga ba comedian nga ate ekintu kizimbibwa ba comedian kyali kizimbibwa abo ne muzira mu kufuna shows ebiseera ebyo kati ate nga abazinyi tugenda ntuzina mu companies twagendanga mu mango mu bichinga batutwala eyo naggulu luddawa twatambulanga sebo omuli baserebu promotion yezo abakyala longa babatyanira ate byo bikwata empola ekyo kirabo mukama yali abituwadde buwi kakati we twagendanga eyo batugenze ku promotions okuzina ekyo gundi gye twafunanga eyo kati nga wetudde eno badansa tumanyi nabali abaana abalala abananga bamanyi bamaanyi abo badansa no bamanyi benjogerako ebiseera ebyo nno kati kankugambe bomanyi obe batokazi aba baana batokazi abo ababiri nabo bali into dancing oyo Kaironi ne ebyo binene kati abo betwali kakati muzira naleeta ekiteeso n'agamba okusinzira kye tugoba yasoka kyogera nabo kusinzira kye tugoba bana abaana bagenda tukaluubiriza kuba twali tutandise ozannya firimu wano firimu gye twazanya abasawo emmekete era twagala jizza project eyo mujja giraba mu maaso awo abasawo emmekete negenda ekwata nnyo ku TV ye kati weekwata ennyo bagiraga nnyo ku likodi nekwata nnyo ku TV kati bana abaana sente ze twakozesa ne bayomba kuba nabo bali ba director kati wava confusion muzira asooka agamba abu amugamba tutandike naye nga tasobola kundeka watu wali tubeera ffenna omanyi twabeeranga kurunga musulawo twayinanga lumu aweka wempe bangambo abo badansazi abakaliyoke mwasulanga kiringa kifulukwa musula mu lumu mu abantu nga 12 kati nno kankugambe kino kyotulaba abaana bonna abaali mu aftermath oba Orion abaali mu embala eyo tewali mwana Fredia because fe nze nalinga mu finance ngateeka yego kwa nsimbi paka kati nzi bigambo bya se nenga litubala bamuliwa oyo nzimukola Tincho channyonnyola. Okay. Kakati munga tu oyino kusavinga sente zino obeko wotandikira. Era fenga tetukiriza mwenge ku shows. Ani kuzinanganywa. Anti ye yalinga director. Era yanywanga eyo naye nga wanunga tugendo performing temwali. Echegedde. N'abaana abawala aliwo abaana benyizo okugamba ko bali bulungi nnyo betwalinga nabo. Bote mwabagalanga abo. Tetwabagalanga. So kakati bwe tweyongerayo muzira nga bateseza fe buli omu yali yesuza ebisere bye naberanga ne muzira Steve mwaka kyogu banna omwaka gwenjogerako gwa 2007 nga mwesuza mu abakaliyoke buli muntu yayina ewuwe wakiringa mbeera babiri echegedde kakati muzira alete ekiteeso bakibayinga angamba group no tujivuddemu emugaba erwa aftermath tugenda kola tutya ne bachali nangamba eri abachali soko biveeko tugenda mu future abo kyengo bate bakirimu wano mwali mu past utwali tugezesa ochegedde omanyi dancing atuuka n'akoma kakati waliwo future bwe muzira wangamba ekyo ne tugenda ntutandika Orions Orions yatandika ani alete ekiteeso muzira era ye director yali asinga mu percentage omanyi ebintu bino byali byabwini Orions yalina ba director basatu nenga buli muntu emigabo muzira Steve Abuchaze nange Henry Kibalama olina ku aftermath yavaate Abuchaze mwajja nayo muzira n'abo batandika bonna it was a duo eduo eyo bako bali yabanga duo yali tojjo
ne Master Blaster wagirabako eyo nagirabako nagiwulira yali yamanyi kati ne Muzira ne batandika from school Abu Kyaze ne Muzira era batambulanga babiri omuwo babeera bameka babiri kakati mwe byajjawo ebityo tutandika Orions Muzira kati golo bakuwadde kyaki nali direct chaleja nali direct nawe wali direct twali basatu okay byali biwandiike entu biwandiike kakati bo bafuna radio stations Muzira agenda ku Star nabu abwamala akubaddirwa agenda ku Beat nze nayina sigala mu baana training ne shows zitegekeddwa zitya nze nali into production shegenda tambuleta kuba bali bakolanga eri nga nze nina kubeera ku ground training egenze etya amazina n'ebisigadde nkitambula bwe kityo ne tutandika zanya skit entugenda kubukedde nezikola nnyo era tunga tuli wamu ekintu kino kyali kitambula bulungi nga kiri mitendera sente n'ebisigadde naye kyaleeta obuzibu sente sente nzibu nnyo zino seolaba obuzibu bwonna bwava ku siringi sente kubanga sente zijja zitya sente z'abacyankalire munana tandika kuyimba ne tugenda ku Bukedde Orion yawe yakyakira ne tuyimba kasita Orion ennyimba za yezo muwajuma n'endayira tewali radio oba gundi egamba yazi promoting zokka anti nze nali ndabyeko hit eyise wansi nga buli nsalo ogisangawo twagendanga eri waggulu gy'ogambe yeyeeri nga Orion oluyimba gye luli nga abalugwala baluzina muwajuma n'ogende Kasense Empondwe nga abeyo bazizina bamanyi Orion n'ogende Ebusiya kiki babaloga oba mweroga waaye endoza batukwata gobo otulwa ku mutono gwa naye gwe nabaye kubanga buli wagenda nga buli kimu buli wamu buli tribe ngezino oluyimba nga byezino abamu olusi teba byonna Busoga yonna twatalagayo kati ekizibu ekyajja babwiwa amagezi ba promoter bano njagamba nawe aje oli promoter ebiseera ebisinga mwe babi mwe baleeta obuzibu mu kintu kino kikibalwa abagalo kiryamu aba promoter abo abaleeta ddiru z'okutambula nga Orion emaze ofuna erinnya kuba Orion afuna erinnya ntulinnya ennyonyi nzikola ennyonyi twazirinnye n'olinya n'ogenda emirundi esatu nze nga tinnya nnyonyi nga mugenda bweru nga tugenda bweru waliwo ono gwe bakola naye Muwajuma nga yaddamu ng'omusajja ani oyo gundi Dickens yaddawa ali eyo mwamutekeyo ali muwalaji wanyu ne Muzira batambula ebiseera ebisinga naye ekyaleeta ekyo bano ba promoter bwe bayingira kuba ekintu kyaffe kyali kitegeke nga kiri ku musingi gw'okusoma omuntu ali mu production nga awune finance nga bya mmeeza sente nga zijja ne zigenda mu account oluvanyuma ne zidda ku mmeeza we mwayitingirawo oli mu sente ba promoter bwe twayitingira ebiseera ebyo nga batugula $1.2 nenga sente zali nyingi kyenkugambe sente ze zaleeta obuzibu ba promoter ne batandika okugamba ngono Muzira nti goyina amaanyi kubanga Abu yali takkiriza tutambule anti Abu yalina omulimu ku Beat okitegedde Abu nga ayagala nnyo tusigale nga tuzannya entu ku TV n'ebisigadde naye ba promoter ne bagamba Muzira nti sente ziri ebbali eyo mpitirivu zezaleeta obuzibu kutanga ne Muzira ku nsimbi ajagala nnyo kati obuzibu bwavaawo okitegedde mu kuvaawo ne muyingiramu kati ekyaleeta obuzibu kyonna mu Orion era ekyaleeta obuzibu kyenja okugamba it was more kubanga Abitex yampitako nangamba ebintu ebyo nti mudde ku nnono gye mwatandikirako muve ku kye mugenda kuyimba twafuuka baserebu mu kuyimba ne tuva mu kuzannya nga tugenda ku shows nga buli kivulu kye bategeka ebiseera ebyo 2012 2013 paka nga 2016 shows ezisinga twabeeranga wabweru bwa Kampala naye nga buli gwomanyi post ennene ebiseera ebisinga kulina okubeerako Orion kuba yalina comedy nga yina that blend of comedy into show omanyi Bannayuganda era ekisudde music eyo program kyetaaga nzije njikubuulire nene ekisudde music ye njikozeeko nnyo analysis oginonyerezaako nnyo naye nga ekyaleeta obuzibu kyonna kiri kimu
bwe twagenda waki batuleetanga obuzibu batugattangamu mu shows zino ez'abayimbi ng'oli ategesa abayimbi anti abayimbi babagattagatta gundi ne gundi kakati ng'abalina okuza okunyumisa abantu comedy ba Orion. Kati nga ntumusobola beera Kampala bangamba nti mwayinako embiranyawo n'amalula family amalula eyo n'embiranyi weeva Abitex ategeka award zaali nakivubo award ezo nno ze zaleeta ennyo nazo Kenzo ezo award zaali oba mu 2010 oba 2011 award ezo zavuga nnyo Abitex wategeka award ebiseera ebyo ndayira ne muwajumanga lwamwanyi ate nga ne kubukedde kwetuli amalula nga kweri ne Orion kweri award Orion nezirya ebiseera ebyo award nga bakitwala kyamaanyi nnyo mwali amalula twagirya twagenda tuke Masaka wano ng'abantu anti nze nalabako ekintu e Masaka omusajja yatundako bye bayita tiketi naggalawo ku ssaawa nyalwa Orion tugaddewo olaba eyo gye bayita simanyi mu nnyenda awo gye bayita Highway Hotel bagiggalako ku ssaawa nyaba ne bafloating ebweru Orion efuuse Orion nalabako kosho ekyotera nga bebe kulu mu katikitiki ali kaliisizo emmotoka ne zisomba abantu ekaliisizo nga zibaleeta mu kyotera okulaba Orion naye nga buli muyimbi ebiseera ebyo yeebuuza lwaki abaana bano balina ki kati ffe kye twalina nakizuula luvannyuma nti abakadongo kamwedda kye baakola tetwazannyanga nnyo kye twajja mu karaoke nga tuyimba live tuyina abayimbi naye nga entu mu kuyimba tuzannya nnyo ebintu abantu ne banyumirwanga basi ate ng'oluusi muzannya bino ebya bulijjo mu bulamu bw'ensi eno twazannyanga bya bulijjo kati nga bwe tuyimba bwe tuzina kuba twali jjukira abaana abavudde mu karaoke twali tuzina nga tuyimba nga tuzannya nnyo kati gwe bulira eyo yonna gy'otamanyi Orionizi yalimu bonna bano bajjajja blues Bitaja Bruce bali mu Orion. Kituufu. Batokazi baliko mu Orion oyo Kate. Matuga Estates Properties natera tukutuusizaako plots ku bei rahisi ddala. Ku bei rahisi ddala okuviira ddala ku miliyoni 4 Matuga Kasaalirwe tuina estate yaffe empya gye tuguddewo ya miliyoni 4 futi 25 kwana ziri kumpi n'ekkubo access road weziri so osobola okujja n'okukulambuza n'osobola okubanga weewangulira plots zino futi 25 kwana ku miliyoni 4 tuina ne estate yaffe nayo ng'eri Matuga Kasaalirwe eno nga futi 25 kwana ya miliyoni 6 wabula ng'eno eri ku kkubo ddala evira ddala ku kkubo ddala erive Matuga okudde Kasaalirwe so nayo mujeyune tubere nga tugibatuusaako tusazeewo kubawa ofa eno olw'omwaka omupya ogutandika netugamba katubayiwemu ate ebipya ku bei rahisi futi 25 kwana tuinayo ey'emiliyoni 4 netubeerawo ne futi 25 kwana ey'emiliyoni 6 kisinzira wawo oyagadde na buwanvu ki bw'oyagala. Tuina ne estate yaffe empya eri Matuga Sanga nga wakava mu tawuni y'Essanga ngodde Gombe ku luguudo oluva Matuga okudde Semuto. Eno kumpi eri kukubaawo mita nga 2 byokka okuva ku kkubo futi 5 ku 10 ya miliyoni 27. Eno ya kyapa olumala okusasula ogenda n'ekyapa kyo mu ngalo so mutwe yino tubere nga tubatuusaako ebyakabi ffe ba Matuga Estates Properties. Gwabadde atawankanyizibwa ebyamazi kankwanjulire Smiles Water and Plumbing Services bakafiriyo mu kusima enzizi ez'ekimotoka wamu n'eza mukono era nga tukola hydrological survey, borehole installations oba kyewandiise okuteekamu ebyuma bya nayikondo, tutunda water pumps era nga tukola house plumbing kyewandiise okuyingiza amazzi mu mayumba. Mu bifo byonna wootwetaaze tutuuka ugamba nga ku faamu, amasomero, amakanisa kossa n'amalwaliro gattako n'ebifo byonna bye weetaaga era nga gwe yanditwetaaze tukubire ku namba zaffe zino wammanga noti 7 noti 1 5 19 oba noti 75 noti 16 38 ate ng'osobola otusa Matuga ate gwe yandeetaze biodigester gwe kikyo kyateredde dda. Smiles Water and Plumbing Services, the reliable professionals. Gobayita Kisodde okujjako nnyana yali mu Orion kati tunulira ekintu ekyo
kyalinga nnyo okuzannya. Kati bali we baamanya nga Orion bagiraba yokka ne batandika otugatta mu bivvulu. Kyekyaleeta Orion ngo nga tetuula Kampala teyiya. Bule chikama mutambula. Walo byentero laba bakadonkamu ne bagende ku myalo ne bamalayo emyezi ng'ebiri. Kati nze sina kizinga kye simanyi. Byonna mwakolayo. Buli kizinga ky'omanyi ku Victoria okwo ky'omanyi nti kinene nkimanyi. Anti ffe twabeerako ku mazzi okumala omwezi. Nga muli we mukola. Nga olengera bulengezi olukalu. Nenga muli kizinga ku kizinga. Kiki ekibaleetera okwawukana? Nga tisende mwali muzikola mwali mutambudde nga mumanyikiddwa. Ekyaleeta okwawukana yava ku nnono eyatandikwa. Ennono eyatandikwa yali bweti. Ennono eyatandikwa muziro ono yalina ebigendererwa. Ng'ate ebigendererwa ebyo ebiseera ebisinga nabimanya kuba nabeeranga naye. Omwe muzira kaŋŋambe nzinja gamba oba yankuzizza okubeera nnyo naye. Naye ekyaleeta obuzibu muzira nga weakness ye ayinamu ekintu kye ye mu mutima gwe. Ate ekintu ekyo tatera kukyeyabiza. Kiki? Nedda, it's a weakness. Okyegedde ye muli mutima gwe ayinamu kiri nti nze kino nkisobola nzekka. Weakness webeera mu muntu abaseera ebisinga yeeremeseza n'abayimbi. Ngaga nti kino nsokyekola gundi enule n'abataliiwo. Ate ebweru muzina abantu abasigadde eba ttiimu. Ttiimu ebagiteekamu manager. Ekya kyesoogedde oli ntebe yanko na manager. Nakyo kyali kizibu. Olaba Taata Saamu ekimuwangazaawo. Taata Saamu ayina manager okasitokkiriza okumanejinga okutegeerera. Kati ne woba nakiri oli asobola okikujjamu. Nagane wano ogenda kola ensobi. Naye mubanga mumwetegerera ekisoolo ebisinga olabanga buli kyokola kituufu. Okyegedde gwe kubanga oba n'amagezi. Ekitawanya muzira magezi mangi. Anti omuntu yenna wobanga oyina gwe kyomanyi nga kino okisobola oba n'amagezi mangi. Ate ebiseera ebisinga omaliriza osigaze ekintu ky'omuntu. Kuba abantu eyo bemukolera bemuyimbira bateranga waliwo ebyatuka ebiseera nga bagamba oli enswali tumanyi yonna ejja ne oli omulanga yali mu video nga taliiwo ono nga taliiwo tulabako babiri so nekibanga kakati byonna bwe twajja olaba kiri kye mbadde nnyinnyonnyola abu naye ayina amagezi mangi. Abu ye yali mo ovu ekyatandikwa ku ntandikwa emmezi yatoko sayininga bakigamba batya Museveni akyogera atya akasaka akabantu 27 kakati ennono eyo mutemanyi nti tagisuula. Kakati ekyaffe ennono eyatandikwa yavaako. Ennono eyatandikwa yali mu comedy. Ne sitaani n'atukuba omuggo ne muyingiramu okuyimba. Okuyimba kuno atenga yesibuko yeddogo mu kuyimba. Yereeta ekizibu kubanze jukira waliwo olumu Misaki yagamba nti mwandizigadde mu kintu kyammwe kyemuzannya bwe muba mugenze mu kuyimba mugenze okuvuganya Misaki mugenze ovuganya akamiliyoni. Kituufu. Kubanga engeri gy'opromoting oluyimba olina odupromotinga nga Misaki obanga Kamiliyoni obanga Bobi Wine. Naye ebintu byammwe byemuzannya musobola okubipromotinga ku peesi ki yammwe. Kakati twagenda mu kuyimba ennono eri neevaawo kyova olaba Abu ye yasikatira n'asigala ku kike. Nga bolaba comedian nti barwaini tebalina nnyombo gye batwala waaka waabwe ku TV saate ennyimba oba ojja zitwala ku TV ku radio z'ebyenjawulo. Abu ye n'asigala ku mulimu gwe era ndowooza y'omu ku ba best producers saawa eno mu Uganda. Abu Kyazi gwogaba award. Kakati oyinza okuleeta abantu abagundiivu mu ba presenting ku radio n'otamwogerako. Ekyo kiraba n'omuto. Kituufu. So okay kati nga ndabamu Orion zingeri mukayiira oli nyimba ze mwayimbako ko ne kayiira kayiira alabika wadda kati katugende Orion eno bwetandika Abu bwe twali tutandise otambula yatuyita n'agamba nti nze bannange ekizibu kye ngendo ofuna nze ndi mukozi kuba ne muzira yali akola ku simu manya ku sita omanyi nti muzira yaleko omulimu olwa music yali mulaba wali ku BBS yaddayo yali omu ku ba presenter abali ku star b'amaanyi naye okuyimba kuno kutandika ne gwe buliwo w'amaanyi ebiseera ebyo nga ati radio wabeerawo omuntu omu nga yagiyimiriza mu kiseera kye era yali w'amaanyi ebiseera ebyo naye yaleka omulimu
ne tutandika okutambula ne tutambula eyo yonna mu byalo wangi kaŋŋambe eno Uganda yonna naddala twagitabaala olw'ekyo kye nagambye nti olwa comedy batugattanga nnyo buli ategeka ekibiina ng'alina otuyingizaamu kakati Abu asigalira nga muzira ayimba ne Dickens kati nze nali overall mu production eyange nagisigalamu nga nze nina okuyimirizaawo shyezo nze nina okulaba bitambudde bitya ate nga nzannya nnyo nze show zonna zatambuliranga kuki wali muzanyi nnyo ye video mekaze walimu ezaniza oliyo zonna mwendi zonna oli omutabala na kati ndi nnyo mu filimu ezo so kakati akayiira Abu asigalira muzina natandika nga tuyimba tugenda naye ne Kayira natweyungako Kayira ateyungako Kayira yayimba dda yatandika dda okuyimba naye engeri gye yayimbanga Kayira yaddamu oluyimba lwa Fiina si ekiwanuka naye yaddamu oluyimba lwa Fiina naddamu n'omukazi yayimba ne kiwanuka oyo omukyala yennyini gwe bayita Zaituni yakuze oyo nno ye yatandika yayimbira ddala Fiina oligino eddoboozi yennyini Kayira n'ayimba naye bwe bajja engeri gye twalina ekintu kya comedy ne bajja mu Orion ate nga naye Kayira comedy amumanyi kati ne bayimba oluyimba ne Ondabira Maama ne muzira ne lufuuka bbereje oluyimba lwayo lulungi Ondabira Maama eluvaako ne baleeta ssente y'ekikazi okitegedde Kayira teyali mu badirector naye yali mu kibiina kya Orion kyova olaba baagatta nnyo alina amagezi agayiye ebintu ebikola ki ebiyiye era Kayira musajja mulungi muyiya mulungi yayiya n'oluyimba luno gundi Kalalo gundi lwe yayimba Betty Mpologoma enze Kalalo mulungi nawaga awandiika era bantu bangi bawandiikidde muwandiisi wa nnyimba so kakati yalina ekintu kya comedy ekyo kyovola abakwatagana ne basobola okuyimba ne muzira so ekintu tetugamba nti twayawukana omanyi mu badirector musigalamu naye twakulana Orion yatuuka ku top sijja kugamba kuba Orion ennyonyi abasinga tebamanyi nti twatalaga amawanga mwagenda kuwana twagenda South Africa tugende Dubai Turkey ebyo nanga Orion yabeere ya waggulu naye time yatuuka kaŋŋambe blend kasita yagwa kiri twakisula ekyokuzannya ne kisigala nga kiraginga kati wekyasigala nga kiraginga into music ebiseera ebisinga wajo kimanyi oludde mu music omuntu atuuka climax n'akka kituufu naye tagwa teriyo muntu yali yaluyimba agwa kuba naawe kati saawa eno nyinza okubuuza omuyimbi gw'otakyalabanga ebivaako nga gye bali obamanyi kuba omuntu yenna kye balemye okumanya mu so bayimba ba Street Kid bonna ennyimba z'olukubaawo n'ogoba yaliyimbye eggulu ate baddaani mugula tobamanyi amanyi Chifu Kabugo tomumanyi naye Chifu Kabugo omumanyi ddala baajo eyayimba ngenda mu lubiri olwa Ssaabasajja ezo ennyimba ezo ezedde ezo kabaka si oyo baba kadongokamu naye era waluyimba n'omwana wayinza okuba ayinamu that omanyi omusajja gwe bayita gundi Segamwenge muwulira kati nno Segamwenge ennyimba nawe ozimanyi naye teri amumanyi anti bagamba be basajja abasooka okugaggawala mu music kali yabeera mugagga nnyo wenna mu ŋŋoona eyo naye abantu abasinga tebamanyi nti n'ennyimba zize naye toyinza musitula kujja kuyimba omuwemmeka wedayina mpitirivu Orion zirwaki egudde mwe mwagisuula mwe muteyagaliza nsimbi mulwanira ensimbi Orion yasirikamu busirisi oba muzira yabeesonyiwa yabalabanga mumuwalana muzira kati kangambe muzira natural ayagala nnyo art ekyo kankikugambe ekizibu kya muzira natural ayagala art naye nze ndi business oriented kyovolaba we nalabanga bisse naye ndabanga music tobeera mu lyato libbiro kati kyovola nadda mu ttaka tobeera mu lyato libbira era ndi omu ku babulooka nafuka bulooka nsobola ku butakataka ndi mu kulima bwe ntyo obulamu ne bunvuga bwe butyo naye nga ndi mu art eri embeera y'obwaserebu tolaba nti tokosebwamu n'ogamba ne bantu banandaba ne bantegeera ate nga bandaba nkutte enkumbi kiki embola y'aboserebu tesobola kungira kubanga kinaddamu ate kintadde ku leve endala levo ki
ebintu ebisinga oleve esinga obwa serebu obulaba nze ndaba abantu abalina serebu dakikaga abani njagala kunkyaza mbeereko serebu naye nga alina serebu ayagala kukyaza abeere serebu naye bw'ova mu bwa serebu essaawa eno music kyeki kye nagambye kyetaaga nzija enkunnyonnyole lwaki ati abayimbi boolaba kati abalina bitabo bye wagiramu ng'avaawo e Uganda kubanga music industry takyalina mirandira bw'omulemeramu either oba ogenda kunyigira banno oba ogenda mirandira nga bakenzo be bapresidenti ba federation kakati njagala ombulire ati industry eweza abayimbi bameka abangi kakati njagala ombulireyo ng'otudde aje n'otandika okumanya bayimbi ki boolaba balina emirandira nga bali bulungi nga niwe batudde awakaalya nga tazeemukola nga alinda kubanga ebweru Abannakenya n'abayimba edda kati tunulira abayimba ne bakamiliyoni mu ligimu yaabwe abasajja bali mu business oriented it's art abazungu bakiwa emyaka 10 ate program ndala eyo ojja kujamba nnyonyo wano twogere ku audience lwaki mwagwa okisegedde nja kujamba nnyonnyole ekikwata ku ekyo Orion teyagwa yasirikamu kubanga kati kankubulire Orion teri nnyo mu kuyimba tala nti Amarula family yeremeddeko eringa Amarula mu bakomedian ndoza mu groups bamu bano basingo ne mu groups nga boziraba olaba nti Amarula yeremeddeko eringa bolaba Afrigo Amarula ekigiremezaako kiri kimu amoti amanyi entandikwayi okisegedde ekyamuleeta kyeki amoti ayina mutegerera amoti abeerangawo nga talina manager kati manager yavuga ekintu nga bwe kigenda kiki kye nagambye nti Orion nkyasinga ogikola obubi tebangako na manager kuba olaba katono nyenwe olaba nti Amarula yafiirwa nako Pademan yali omuntu omugundivu mu group naye ekulaga ekyastandinga balemerako pakisa kati nemwe mwenna weemuli wakite muddamu ne mwegatta ne muddamu ne mukola ekintu ekisituka bulungi anti ekyaleeta obuzibu kiri kimu buli muntu we yali yayingiramu into business kati nze ndi mu ttaka n'ofiisi ogimanyi gye nnina okyegedde teekako ne programu zange ezimu ne ŋŋamba kaŋŋende mu kulimako kubanga essaawa eno ekintu okulima kirina kye tukwongerako tulina okusimba cash crops omanyi jjajja wange yafa 46 naye nkoko gwe yaleka enkoko njeru akyaliyo nze ndi musajja mukunja ndi mutabani wa Naŋŋanga yerindako nakulabyeko mu nsonga z'akafeero okola ngani kakati ate bwe tuba tuzze ku ebyo famire gyenvaamu kankunnyonnyole famire y'abaserebu taata wange mu myaka gyenkaaga myaka gy'ataano nga gwakawo nkaaga ng'atandika yasingako okuzina mu Kyaggwe yali musajja muzinyi taata nzaala taata wange bamuyitanga Naŋŋanga Umaru Vincent omanyi yalina amannya 2 kitange ye Umaru Vincent Naŋŋanga tomanyi kye kitegeeza ekyo kitange mu myaka gye ekivubuka ku myaka 18 yawasa omukazi mu Bukatuliki ngale musiramu bwe yamala ng'anaatera okufa mu 2004 n'osiramuka ne bamuwa bali bamuwa erya Vincent wano ne bamuwa erya Umaru ye musajja eyafanga ayina empeta 2 gobe ekyo kimenye kye kitegeeza Abakatuliki baamugatta ate n'Abasiraamu ne bamuwoowa era yafa ayina amannya 2 Umaru Vincent Naŋŋanga ye muzira oyo taata ye muzira taata wange onakuba abazira leero yazaala Paulo Kafeero taata wo yennyini Naŋŋanga era musajja Naŋŋanga yazaala abaana bangi goli mwana wa Kafeero bulungi nnyo era waziikwa abantu bakimwesiba ku bantu bannaye abantu bamaze okufa ate nga mwesibako ntya taata wa Kafeero yaani nze mpulidde Naŋŋanga yes kati ate oba nkugambye oli Kafeero bwatu bwe yayimba nti oli akugambye Katonda ayanzaala n'owakana n'ontuuka n'okulwala Lubalusewa TV mazima ku mazima.